Sibye bulungi osibye atye. Kakati twagala okumanya ku lugendo lwa Shora Eva. Biri ku kikati enteekateeka ziri zitya. Tuna be tuwulira mu nkubo nti ate kinzobba kyongezeddwayo. Tubuulire ki ekituufu. Kivvulu kyanga ttaano omwezi gwa 11 ku Papa's Sport emba kindye. Era olunaku olwo tusuubirako ebintu bingi ng'oggyeeko ekyokusanyusa abantu eky'omukisa omulungi nti abantu badde bakisinga okukitusaba kubanga baali beetegekedde nnyo ekyali ku muganziro za kye baasazaamu naye tugamba tufunye omukisa okukulawo ekirala nokuba munnaffe n'afa naye nosigaaga no ffe tubeetegefu okuwagira Evelyn mu buli mbeera yonna era tulinda ndaku z'omwezi ttaano abantu bajje ku Papa's Sport bamuwagire mu mbeera yonna gy'osobola kirimu okumujjukira kirimu okumusiima ate ekirala Paulo, tuetaka yu ne awareness. Ti abantu bamanye ekikwata kana lwadde bw'ensigo. Twali ffe twewadde omulimu ne Eva. Nga ye ambassador. We lwadde bw'ensigo mu Uganda. Olokuba nti y'omu ku bantu abatutumufa badde bavuddeyo ng'ate mu lwadde w'ensigo. Olokuba nti eddoboozi eriwulikika. Kyangu kyagamba nti Eva agamba ki? Tugamba egwo omulimu katugwewe. Abantu bagambe bulwadde bw'ensigo buluma butya butandika butya ne tusala tukikole mu mbeera eyo naye mukama n'atukola bubi omuntu waffe n'afa mangu kati kwolwo tugenda kubaako n'abakugu abo ababadde bamujjanjaba batweko obudakiika nga 5-6 tebannanga bulwadde bw'ensigo mu bwewale bwemu tikuba bwewalika ekimu ku bukwewaza kukebera bamala okukebera n'obuzuula ng'obuyina bakubuulira ekyokukola oluusi ensigo nga teyetaaga na kukyusa obanga yeetaaga kugijjanjaba katono nnyo n'etereera so bingi ebiri awo nabadde b'ensigo bangi abagenda okubeerawo waneeno olw'okujulira ebigambo abayimbi eri etya ani mu testesi omukulu mu kivulu kino abayimbi sofa bina kwogerako nabo beetegefu olabe papa yaliwo era bifo spice dan njogeddeko naye naye ngaali kiboga nagamba nze bwedda kye muneetaaza kyonna kye munjagaza njakuba buli muyimbi gwe njogerako naye kazibe kapo waali kenzo tumusuubira bangi buli kyoba omanya buli muyimbi mwetegefu olaba nga bakyali mu kufa kwe nti buli muyimbi yajja nga zero ambeera eyo naye nga araba kimukakatako okubaako nekyakola ate eno kalica tugenda gitandika kubanga abantu abatisiti bangi badde bafa ne bazikira ne babulira awo naye kati twagatuteekewo k'embeera tusigale nga tulondoola ono omuntu afudde ono agenze bwati tumuyambyeko tya kukiddako ki ekiyinza okubaawo era ffe nga Zubairi famire omwaka ogujja tukitegeseyo okusaba okusabira abatisiti bonna abaafa moso abazubairi famire kuba webali bawiranga basatu bana bataano nsonga ki general eyasembeza ekivulu kino ne mukijja ku lunaku luli ne mukiteekateeka ensonga eyatusembesayo ekivulu ekisooka twakiteeka Evelyn nga tumanyi waali era nga buli lunaku waliwo ekiteekeddwa okukolebwa ne bwe yafa byonna byayimirira kitwali nti okumala wiikisi nga 2 nga tewali kitambula kubanga buli kimu kyakitambulira kuwekwe ng'ate olina abantu abakuze tebozi era nga nozo sente yazikutte kyali kizibu nnyo okugenda okusigala tukyali ku deeti eyo kitivuli tusikamu okwo nga tubayinga tayimu eri yatufaako mu kiseera kiri ne tugizza wane ne tweyongeddemu wiiki eyemu naye nga kisigala kyatambula kuba nti 28 then nga 5 ndaba nga kisoboka Muzibairi famire. Kasavu teyetaaga na kuwa bw'ekifo. Kasavu mwana waffe. Nga bw'okeera nkya n'ozaala omwana ng'olina ky'olina. Teyetaasamugamba nti mwana gwe nkuwadde kino. Kasavu mwana waffe. Oba azannye, oba tazannye, oba ayimbye, oba tayimbye, oba akoze, oba takoze. Kitukakatako kumubeererawo. Kasavu yabadde azanya. Abadde azanya nendo zanga temukifaako bofi. Abadde azanya ngagira n'ayitamu okwagira n'ayitamu okwo bwatyo naye ngabadde ate muzanyi mulungi. Abadde anti kati abaana tubaleeta mpolampola. Tosobola kumugina omukatawo mulundi gumu. Omuleeta mpolampola paka ensibu yamukkiriza. Naye ngabadde nga azanya Kasavu. Yazanya okuva mu firimu ki myaka nga 7 emabega abadde azanya. Nga ne maama mwali. Mungu agenza omujjulira nga alifaina omwana wo kwa kitinga. Alifaina nakyo yenyini Eva kuba yafa ku mmande naye ku lwokuna twazanya naye. Twazanya naye. Ndenga nafa ku lwokuna nazanya nafa ku mmande ku mangabukya. Era nali mugambye nti ku mmande tugenda kwetaaga era ko mawozanye. Nali nkeera mu kkooti ku misango gitwala opa abaana bana mulondo bino omubimanyi ebyali ebikusazaamu ekivulu kye. Nga mmanyi wenva tugenda mu kushooting era nga kimugambye. Essimu nejja ku 12:00 ne ngamba nti Eva afudde.
proceedings zidaweze ekivuluzi. Fe kitukoze bwe tufuna mwaka sente kana mukama na tusi tukafunamu. Twagatekewe embeera ku mwana oyo. Twagatemeko ko mutemwa ogutabe munene nnyo. Ugende mu insurance yaba kidini eri mu plant yabwe ne yawa yekiroddo. Nti iva abadde musale mu bo atamanyi kye bayitamu. Kubanga omuntu obeera nga weetaaga emitwalo esatu nga togiina ate nga bateekeddwa okukolako. Kati mubadde bateekamu obusente ate nga bagira ne babwewolayo ne babuzaayo kubanga teeka buli wiiki oba buli lunaku olina okukola dialysis. Bw'oba togikoze osobola okufa. Kati beeteekerawo embeera ebayamba. Tujja kutuula ku kapasente gyakanaasoboka wataliiyo ne kayambeko kubanga tomanya enkya ayinza okuba ggwe, ayinza okuba omwana wo, ayinza okubeera owange. Tukateekeyo nti n'omulala alijja ng'olwaliyo kyali mulamu, bw'oligendereyo nga waliwo ekiriwo. Nga ne Evelyn yateekakoko ettaffaali lye, naawe yaliwo ku kivulu kye, ng'omba nti ati kale Evelyn kakadde ke yateekayo oba obubiri oba obusatu. Nasondako omutwalo gwe najja mu kivulu kye. Okay, bwe mwogera ku mwana atwala abaana babiri, Isaac ye kimuleka wa kino? Isaac. Mukwano gwa Fred. Bafuka mbwera mukwano gwe. Bafuka ba Luganda nnyo. Evelyn yabadde asembeza. Bafuka ba Luganda ddala. Omanyi omukwano guvudde Luganda olususse okuva mu mukwano. Bwe kityo bwe kyabeera. Era nga Isaac bwe tumulaba bwe tulaba ne Kasavu. Kati tekina nti kimuleka wano wawali. Bajasigalanga we bali. Bajasigalanga we bali. Omutima nga tumaliriza gwe mulazi ogwa Seluganda. Tugusuubire gunaabeerawo ppaka. Omanyi omuntu munnange bw'ava mu bulamu bw'ensi. Ebintu bikyukamu n'abadde munne abatakyagendayo mulambula. Oli aba agenze. Kati ffe mu Zubairi family tulina ekyenjawulo. Twakajja mu nsiike. Tumazeyo kati myaka 12. Tutegese n'okusiima abantu ng'ennaku z'omwezi abiri. Theater ku kirabo obligato ngina kuzomweze tugenda kubera okusima abantu nebimu kwe tugenda okola mulimu nokujokera ku bantu bafa abatuvuddeko mula twa Ramadan bya mara okutufa ko kagwa etufa ko this year this year mugo kusatu era twa tuvuna zo tugenda tukola malalo gento gagusa bulonje naga Evelyn tujage tugatereze kubate tibagamaliriza nacho tujja kukikola ate next year tugenda tubasabire kati fe tusigala n'abantu baffe. Waliwo ekisinga mu kuzannya, waliwo ekisinga mu business, waliwo ekisinga ku sente, obimanyi, waliwo ekisinga ku sente, kakati wano lwaki tuli wano? Nti nange n'abaana, ate Kasavu ye asoomooseemu ku baana bange. Nti ojja kwesanga ng'ate enkya yanakwata ku bange, simanyi lwe ngenda kufa. Gwe omanyi lw'onaafa? Naye tomanyi. Kalokwange naye tomanyi. Kitegeeza teekawo embeera, eribaawo ng'omaze okuvaawo. Kubanga tomanya ani agenda kuyamba era alivaawa. Evelyn titwasoma naye, saza alibwa naye, titwakulira wamu n'emirimu gyatugatta, nitufuuka baluganda nnyo. Kati kitwa twagala tukikuuma ebbanga lyonna ne bano abajja batulabireko kuba ensi bw'etyo bw'eri. Abamu ne bakijja namu nti gwe naye mumwali. Bakyogera nnyo nnyo naye nimbaleka bakyogere kubanga yere labika bulungi, Evelyn mukazi mulungi nnyo. Nga ne bakikugamba bati bakuvumye naye ffe nga tumanyi ekituufu ne tutambuza emirimu gyaffe. Amen. Prayer nzanyo.